Bomani ne badde okumpi ddala n'oluguudo mu bifo abasimbibwa boda boda era poliisi erabiddwako ng'eragira boda boda okweyongerayo ddala. Balesi omujaasi wa IPDF omugumu kutegula bbomu atumiza omuguwa n'agusiba mu kabokisi akatono mwe badde etegeddwa ndangisika mpolampola okugisembeza era oluvannyuma alabiddwako ng'agitegulula. Bakiriza abantu okutuuka webadde etegeddwa nga buli omu ayogera kikye. Ne bakubira poliisi ng'obudde bukyali, abalala tebabeera n'obuvunaanyizibwa, naye abaana bange b'oku kitundu babadde n'obuvunaanyizibwa ne bakubira poliisi ng'obudde bukyali. Yakitaddewo saawa zaabadde saawa 11 ng'obudde bugendera mu 12 kuba ye omukadde oyo ajja wano saawa 11 batandika okukola. DPC w'ebiko Jojobi akisiza abatuuze nga bwe badde bomi jini enkolerere era ng'ebadde esigadde kula bulabe ku bantu. Kunoonyereza kati ebitandise era abakoze ekintu kino tubamanyi kati that is our first react. Ekintu kino kya bulabe nnyo, it is dangerous. Eyo bomu si mizanyo. Muluzungu bagiyita improvised explosive. Iyo mujaasi wa IPDF avumidde n'alabula alibadde zibbomu eno. Mumpulidde? Ebadde ki? Bomu. Ebadde ebulako kamu okugitegulula. Naye abakoze ekintu ekyo batitizza ennyumba kumbaavu balinga embizi. Ezo mbizi. Naye tugenda bakolako. We shall crush them. Mumpulidde? Mwe mutubulira amawulire, waliwo wana abasajja bange wano. Okujjako nti ennaku zino tebakyankubira masimu. Tugenda beetega, tetugenda kubakwata, kubakuba masasi. Baba tuze boogedde ku mbeera gye basigaddemu. Bwebitegeddewo, ani gwe bategeddewo gye balabye nti asaanidde okutta. Bajja kutta bantu ba bulijjo. Bano abaana bonna bazaale baawa, tufe tubeera wano. Waliwo omulala gwe bagenze okugaa nti gwebali. Ekyo munnange, oba onootegeera ani nti ono, naffe twesangiddewo. Kibaddemu essimu nga bagiwayalinga ne tutaane tukaayana si bomu nene ne tukwata ennyonda twagawo kukitegulule abaga temukitegulula mukireke abantu bayaba okukisika tubaddemu ti mukulekana bulekaanyi. N'ekirala mvumirira abantu bonna oba omuntu yenna ateeka ebintu ga bino mu bitundu okutaataaganya emirimu ya wamu na Uganda. Kasa Kibombi yakusakidde Green Rawokede TV.